Nze Tony Luboa, sangiwa no Tonet Agro Engineering Company. Company ekola ebyobulimi, ebyuma byobulimi ngera eruddewo okumala emyaka 2 n'okusukamu. Tukola ebyuma ebikozesebwa mu nnimiro n'ebyo bye bakozesa okwongerako omutindo, kye bayita value addition. Tweyungeko olwaleero tukuyigirize engeri gy'oyungamu pipe eza round ku 45 angle era n'evaayo ng'erabika bw'eti. Tujja kwetaaga olupapula olw'okuwandiikako kye tugenda okuba. Era tugenda kwetaaga pipe eza round 2. Mu mbeera eno tukozeseza pipe eya obugazi obwa 42 42, era ziba 2 ze tugenda okukozesa. Osobola okukozesa obuwanvuko, naye kati mu mbeera ey'okuyiga tugenda kukozesa zino 2 eza sentimita 10. Weetaaga makansi eneesala olupapula lwo. Weetaaga lula oba tape measure gy'onookozesa okupima. Maka ne pen by'okozesa okuwandiika okuggyayo ky'onoosala. Ekisooka, tukwata pipe yaffe ne tugikozesa okufuna obugazi bwayo. Ne tugimaakinga mu bifo 2 tusobole okufuna we tunaakubira layini yaffe. Obwo obugazi bwe tukuba, obuwanvu bwe tugenda okusazaamu bwe bugazi bwa pipe yaffe. Kati twongerako obugazi obwo okubeera nti tufuna we tukwatira na tumaze okuggyako obugazi bwa pipe. Obwo obugazi osobola oteekako kyonna ky'oyagala obuwanvu bwayo. Akati ne tufuna ekipimo kye twagala kyonna nga ne tukimaakinga tusobole okukisalako ku lupapula lwaffe. Kiddako salamu ky'omaakinze. Kaakati nga tumaze okupima okusalako kye tupimye, twetolooza ne tufuna obuwanvu bwa pipe oba kye tuyita circumference. N'obumaakingako ne peeni oba ne kalaamu. Okufuna obuwanvu obulungi okapapula kaffe tukafunyamu. Ekiddako ne tusala ekyo ekiyiseemu mu buwanvu bwa pipe. Kaakati tumaze okufuna obuwanvu bwa pipe ku lupapula lwaffe. Bwe batyo nga bw'olaba. Ekiddako tugabanyamu olupapula lwaffe emirindu 2 bwe mutendera ogusooka era nga bw'olaba. Era ne twongera okugabanyamu era ne tufunyamu omulindi omulala okugabizaamu obuwanvu bwaffe emirindu 4. Tube nga tufunye emirindu gyaffe egy'4 wegityo nga bw'ogiraba. Kaakati twongera ne tugimaakinga ne tugisazaamu akati nga tumaze okugifuna, tufuna obugazi bwa pipe yaffe bwe twagize ne tubuteekawo nga bw'olaba. Nga tugenderera nti pipe eyo tugiteeka mu makati ag'olupapula lwaffe. Ebe nga yenkana side ne side nga bw'olaba, nti ofuba olabe nti eri mu makati g'olupapula lwaffe. Bwe tumala ne tumaakinga pipe eyo nga bw'ogiraba. Bwe tumalirizaawo
netulamba netujiramba okuva mu nsonda eyesondemu okudda ku kwetumakinze n'ensonda endala. Wetumala netuzinga pipe akapapula kaffe so ne kabanga kalabika bulungi side ne side kakati kati n'olamba ekigenda okuvaamu. Na makansi n'okisalamu. Kakati n'oyanjuluza kapapulako n'oba ng'ofunye mbu ekityo. N'oddayo ku pipe yo n'oteekako n'okazingako bulungi kati n'olamba ne makayo okuva ku lupapula okudda ku kyuma oba pipe yaffe. Tudda ku mutendera ogw'okusala ky'olambye ku pipe. Kino ne tulamba ekigenda okuvaamu pipe yaffe. Ekiddako pipe yaffe gye tulambye ogisibe mu vice enywere bulungi ogiteeka mu mbeera ekwanguyira okusala. Grinder nga kuliko ejjinja erisala oba cutting disk salamu ky'olambye ku pipe yaffe. Kakati nga tonajjako ku vice ogezesaamu n'olaba oba ky'osaze kijja. Ogezesaamu n'olaba oba kizze. Kibanga olaba kivudde bulungi awo nga ogenda ku mutendera oguddako. Kyetuddako tugenda gata pipe yaffe ya round kuginayo okufuna ango ya 45. Batukozesa arc welding tugenda gata pipe yaffe 45. Ejo gye mitendera gy'oyitamu okugatta pipe eya round era n'efaayo ng'efaanana bw'eti. Tusuubira nti oyize. Weebale nnyo, weebalire ddala.